Omusajja John Kawololo owe Kayunga bwamala okufuna Alice Nakiyingi mu ngalo ze ttaano bw'ati n'amanya nti buli kimu kiwedde. Muvabulaayo ono batandika okumukugira ku ntambula ze ku bantu balina okwogera nabo ssaako n'ebintu ebirala bingi. Eyaddukira mbu ew'omusawo okumuyamba yesanga muganzizza era ekiwejjowejjo nga kumpi amuwambye alinga ali mu kkomera. Alice, ogamba buli kimu kye yakugamba nga gw'okkiriza bukkiriza n'okugaana na bikimpozi? Ngamba Kawololo. Buli kyangamba kyonna nzikiriza bukkiriza. Nangana okuddamu okugenda wa muganda wange, nangana okuddamu okugenda mukyala waffe. Kati natandika embeera. Kati bwe nali nga nkyali ebweru nalina nagula akamotoka. Nga taata wange ye kali mikono gye kati awo natandika okungamba omanyi taata wo emmotoka eyo bukyango giwa taata wo emyaka gy'omaze ebweru emukoledde ssente ne bukyango okomawo yali akuwadde ku ssente konze ah. Emmotoka nze mbadde nagivaako nagirekera muzeeyi oba gyamanyi bwaba bwali byagala alimpa bwali taaba tayagadde etakolokala ki? Tufuuse abafumbo. Bwali batayagadde alikola ki? Nangamba nedda tosobola kugirekayo tebakwagaliza taata wo yogola ba ne muganda ne muwala oli muwala we ddala ddala gwe toli mwana we wa muntu mbweze. Gw'olowooza bakwagala tebalina kirungi kye bakwagaliza walisaza amagezi n'oggyako taata we emmotoka eyo. Neŋŋamba bannange ebbanga lyendekedde muzeeyi emmotoka tekirabike bubi naŋŋamba nga kirabika bubi kitya kiri ekintu kikyo. Nemugana yinze mbadde njagala njireke omuntu obaawo mu bulamu n'ogamba nange kankibale ng'ekirabo nti ekyo kye nawa muzeeyi wange. Omusajja yannemerako naŋŋamba nkugambye gyako taata we ki emmotoka. Kakati olwo nga olwo ne taata wange omuto nga naye amanyi okumbuuza nti taata wakuwa ku ssente z'emmotoka nemuga muzeeyi taata tampa naye sibifaako nanga nedda. Luli wali bweru kale tetwakifaako naye kati wakomawo emmotoka ekola ssente yalibadde nga atirisiti akuwaayo emmotoka buli wiiki nangamba oba buli wiiki by that time yali ekola emitwalo asatu emitwalo nkaaga ana bwe wati naye atirisiti yalibadde akuwaayo nga wakiri emitwalo abiri naawe n'omanya nti olya ku ntuuyo zo kati nze nenkola ki? Nesoka nengana kati oluvannyuma nemmala n'entandiko kibayi ne bakinyingizaamu. Ogamba bakikuyingizaamu eky'okujja mmotoka ku kitaawo giwe Kawololo. Otyo? Okatunde wakiri ssente ezo oba tugulemu emmotoka entwongerezeeko tugulemu emmotoka endala kati nga naye oli omusajja amaze okinyingizaamu sikiriza kutunda mmotoka eno kwongerako ssente. Kumbe ye ayina ebibalo bye baabala. Mukiwulidde? Muwulidde ekyo? Ebyobugagga bya Nakiyingi byonna abikukumba abizza ew'omusawo Kawololo. Mukadde kano amaze okumugatta ku bakyala be era kumpi ye mugole aliwo. Amuzeeyi akamotoka kankatwale kankolere. Kakati nagamba tewali tabbu naye. Kati olwo nagenda ne mukwano gwe lwampadde ne mukwano gwe driver ajja okujja ng'akavuga. Nangamba obadde oyagala katwala ddi? Ne mugamba muzeeyi we koba nga leero kisoboka. N'alikoze eki? Kuba buli kimu yakikola nangamba emmotoka ino gisangawo nga weeri era nagisangawo. Kakati era muzeeyi teyakola bubi ng'akwata bisumuluzo. Ng'akola ki? Ng'abimpa. Nangamba mwana wange n'ebiwandiiko by'emmotoka mbikuwe. Konza muzeeyi ebiwandiiko sooka ogirobeera nabyo. Kantwale emmotoka ngenda gikozesaako kati mu kugiggyayo omuzeeyi wange saamugamba nti ngitwalira ddala ne mugamba emmotoka ngenda gikozesaako mu bbanga katono kuba aliyo ebintu bye nafunye n'ebintawaanya okukola ki okubinoonaokola ki nagikozesaako katono male njize nga bwe ntyo nga nzija emmotoka ku taata wange nga tugivuga mpaka wa musajja. Kati we twagituusaayo ng'agamba emmotoka eno bagikoze ebintu bingi kyova olaba ebadde tekola bulungi ssente tulina ogikolerako emikolo biki biki anguzizaawo embuzi tukoze ebintu akoze asaze embuzi akoze eki akoze buli kimu. Wano wonna Nakiyingi asaasaanya ssente Kawololo yatuulanga mu luggya lwe.
n'alagira omugole okukola buli kye yalinga ayagala. Jjukira yagenda kumuyamba bagamba kumujjanjaba. Byonna ebyamutwala byagaana okukakana ng'atandise kumwebakako. Ebirala ebyaliwo kwe tunaatandikira enkya bya Robert Mutebi ne Yasin Kikoyo, Salt TV, Omunnyo.